Ensonga za mukyala Kisakye zinabalagako juzi muzijjukira bulungi nnyo. Kisakye titibya Kabugu ne Walakira. Bintu byatabuka famili nesasikasasika muko ebiseera ebyo, naye ku kalo kano nakomyewo okwongeza okubanga nnondola okwetegereza embeera y'okukitundu kino okulaba mukulu ono wagi yaddukira. Naye olaba nzibiddeko nti omwami n'ekiyumba kiri maaso wali mwasula bw'aba avudde mu mwenge, basajja mutamiivu nnyo. Mbuze mbadde nyatugendeyo fembi, simanyi kiriyo nambeera kyeriyo, naye ebintu byakwegendereza. Wabula kantukeyo ndaba ekiyumba kikino tekitegerekeka. Oba kiyumba kyani kati kino simanyi nakumanya. Bisasiro byerere bye bijjuddemu, bijanjalo janjalo bikutakuta. Mwendi wendi mpola mpola, wendi wendi embeera yantukako. Amagulu gaago ngobala obulamu era budi bwe butyo ngeera bwonsanze, nange nsenze okulaba wano nange nine yansenzaawo anti ekintu omukazi gye yali antutte ebyo byatabuka embeera yonna nga bwe yajja, kati n'omwana gye yakwata simanyiiyo. Ensobi kale yandibadde nga yange, naye n'abaferi bali abanfera abanzi banange bwe baleeta ensobi kweyava. Omukazi yakusenza mahage akuza emisango, wandibadde muntu mulamu ate mwabanga kubba omusajja yakuza mutabani, ate nange sente nebazinzibako nanti bwe buzibu tebyali birungi kwe kulabanga. Bwe nti ngeera bwonsiŋŋaanye, bwe nti bwe ndi sirina kye nina, bwe ndaba bwe ndi simanyi na kati gye yakwata, naye oyo twayawukana dda. Naye omusajja yamugobayo n'avaayo, kati gye yakwata naye simanyi, n'omwana wange gyali kati simanyi. Iyo nange era ndaba ndi bwe nti bansuza busuza wano nga bondaba. Tosigaza kufollowoza kale okufa kyo nkyesunga, naye kikyagaanye nakyokujja. Tubanga era embeera gye ndimu ogiraba naawe, ewe mufaasinga. Sirina kyendya, sirina bujambi, sirina bujanjabi, sirina kikumi, sirina wenzija wadde baagaana ku sente kati abo abafudde abaana. Beeramu kubanga nange bantaasa butaasa okubeerawo, sirina kyakulya, sirina kyekola, amagulu gaago ngobala, emmotoka yanga zirina ndi wano n'ezingidde wano ng'era bonsanze. Naye akunsabira Mukama kituufu, naye sirinaamu kasente konna, n'okufa okwavu nakyo kibi nnyo. Andi era okoze bulungi, sirina bye nkugamba byebyo, sirina wadde ekikumi, sirina ate wenzijja kuba sikola. Era olaba ne wendi wonna bwe nfaanana, gwendi sirina wadde nagongobala, mmotoka yantomera amagulu, kyoziri magulu mafu. Embeera y'omusajja si nnungi erina akatono, magulu mafu, singa wansi, sirina kyokola, abantu obutamanya biki bye balina kukola, sirina wadde ekikumi, emmotoka yantomera. Obulamu bwasaanawo, kazi yamusenza amubeereremu, omukazi yeyagala n'ayagala okubabba, agenza okumweza nga famiry neyo nese mutabani wewalakira talabikako. Simanyi na gyali ne Kisakye, naye gye yakwata simanyiiyo. Bonna sirina gwe ndabako n'omu, ndi wano ng'era bwonsanze. Titirya wange okujja okusabira esaala Omukama akukuume, naye sirina nyo kyakugamba. Andisabye esaala namugamba nti anzijulule, kubanga ndi bubi mu byonna. Olina mbeera yange yakufa era kisinga, kubanga munnange ne wendi si wange.
Afude nsinga olina yawo mutwalo ngulire yakatwa sirina sirina naye oba kyekyokulya kyempulira kyenjagala sirina kyekyokulya kyempulira kyenjagala singa nfuneyo kadayizoni awo nandigezegezeemuko waakiri sirina kamwene mukwano ndisooti ate kaakati naawe atiomukama ajja kugira kkumba kakusabira emmere ejja kutereera naye nga nfunjala ate nga sirinawe amagulu gagombobala sirinawe nzija ekikumi wadde sirina sente naye njagadde kumanya mbeera mwoli anti yeeyo kati ogitegedde anti kakati woba ondekera ngaontasizayo yakomawo onoddaddi kaakati nanti nategedeobeera bwotansange njakomawo kale kale mukama akugwewe omukisa naye munange olakira bwange omulabireko omugambe tisiri bulungi nange wadde ly ensobi yaliwo ne maama we bwoba omulabi naye omugambe ajja ndabeko naye mbeera mbi mukwano webale kumbuuzaako wano wembeera webalire ddala. Olakira tolina kyonyonyola. Sizimanyi nakuleta maka gange. Walakira tolina kyongamba. Ate mutere ki? Mutere ki? Mutere ki? Anyonyole ki? Mutere ki? Nze mutere ki? Gwe gwe nkuziza gwe njoze. Mutere ki? Togede. Tolina kyonyonyola. Obujulizi bwonna ekimukoneso kimanyikyo twagala sente sente asimanyi ziyabba obukala namu obutaano temwasinga ennyumba y'omusajja oyogera ki twali tulina kyetugenda zikolamu naye bazinzibirako mu bbaala nga nzija nzireeta ebiriwa simu mwasinga amaka gano tebakubako bebbe baabano kikyoyogeraku walakira sikuwapanga olukwe lwonna sikuwa sayiningisa nnyoko nemusinga enyumba y'omusajja Police.
Mugende. Let abana bange. Tata wa. Mugende, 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 Mugende